nze Saalongo Wire nsinzidde mu Kalagi. Message ngirabye era ngisomye. Waliwo message endala zenyaga kulaba wano nga sina kuleeta mukulu agenda okudda okuteesa. Nagambye munnakyalo munnange webale kutuweereza webale kuleeta Lutamaguzi atunyumira. Nze Muteesa Asira ndi Mubende. Baguma Henry agambye dressing code ya today tugirabye mwebale kwagira timu yaffe atusinkane Namboole. Henry Baguma munnamawule munnaffe omukulu ow'Ennakawa yabatumidde mwenna abatulaba ku naffe tumutumidde. Nze simanyi kyakukuwa kubanga oleesa abantu ensi Uganda beeramu essuubi. Honorable Lutamaguzi ne Honorable Musisi oyo Gorodi. Nze Kalumba Alf Sulaiman Saalongo nsinzidde Kireka. Kira kyongereko municipality. Mukulu namusinkana oyo nga tulina ekyoto kyaffe ekyabukedde. Kirema. Waliwo kikiridde abantu bifo bingi. Amakya malungi bukedde nze Madiina Mpaji ndi Mityana. Ntumirako nnyo ndabira nnyo famire ya Haji Mpaji Muhammad Kasanda ndi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. RCC nkutumidde webale ebyokola bategeeza gwe kubusa. Kati bakaba bange tuze twekereza obudde wali era bebaza pano njebaza nnyo twekereza obudde nga kyenjaga tumalirize ku kigambo kya Kampala n'omwala ogwaweereddwa mukulu Hamu akulaakulanye. Parliament yatuuse negamba nti baalaba ku biwandiiko bye byasooka n'ekya physical planning bekirina okuba tebanakiraba ne bayita Hamu addeyo abannyonnyola ebisukka ku ebyo ne buli omu alina kyamanyi mu mutwe gwe. Njagala ntandike naani Lutamaguzi oyo abimanyi yabiwandiise nako ko bingi naawe obiwandiiseeko naawe obimanyi bulungi. Tandika nala sisi fetuddeko aba balina stake mu kibuga. Neyanza mwenna abatulaba bwetugende mu break byetuteeseza byonna abantu baffe bitwale ku mutima omulungi. Ensonga esookera ddala Hamu buli omu ayimba Hamu. Nze nkiwa kya mukisa okuba nti ayogerwako era oluusi omuti oguliko ebibala enkunyogwe kwe zigenda. Netteeka bwe tutuuka mu bintu by'eggwanga tetubiteekamu kuzannya. Wano nganze RCC tona mpadde omukisa nti nkulidde awo mu kibuga era wempangaalidde mbadde mbiraba. Omwalo ogwo tegubaddeyo leero gusinga Hamu obukulu gusinga taata gusinga jjajjaawe so bonna baagusangawo. Naye omwala design gye gwali gwazimbibwako oba embeera y'abantu abali mu kibuga nkiwa capacity yasukka kuba Kampala bagidesigninga dda. Kati ogenda okulaba nti eyalina conception ey'omutwalo ogumu abantu omutwalo gumu katuli emitwalo emeka mu kibuga. So bingi byakyuka wetwali tuyita nti oluguudo lugazi kwaliko emmotoka 50 kati kuliko emmotoka 200. Ekitegeeza changes zijja nga omuntu wakyusa saizi y'empale oba saizi y'essaati ng'akula. Tulina okukkiriza nti Kampala yeetaaga okugaziwa, Kampala yeetaaga developinga naye tuteekwa okuba tuli strong okubeera ntugumira embeera ezimu. Of course enkulaakulana ebejja atereka bintu kyekimu. Nze mukulu atembeeta programu nabeerako ko awantu nalikolerako ko ku Mukwano industry. Mukwano industry nagaana okukanyaganya ne mutabani we mu factory nangoba ne liryali eppeesa lyange okubeera nti ate kati nsakisidinga muki bulamu ne nafuluma nagamba ntandikirawa. So njagala kudda ku factory z'omwalo ogwo ekisookera ddala nti emyala gyonna mu bibuga ebikulaakulanye gibikkiddwa. Emyala gyonna gibikkiddwa naye nga bagiwadde obugazi obwenkanankana emmoloka okubanga ekola ki egendayo ne bajjayo kasasiro oyo. Enkuba eno gyolaba nti Kampala yonna ezimbiddwa eri ku wetlands eri mu ntobazi. Kati wano ekisookera ddala abantu kye beebuuzizza nti Hamu azimba muki mu ntobazi ne Bank of Uganda tudde kuki ku ntobazi. Ekyo tukiveeko kuba Kampala yonna okuja nga tugivuddemu yonna etudde kuki he can ascertain over the same etudde kuki ku ntobazi. Ensonga enkulu endala gye nalabye Hamu yayitirawa.
hamu yatuuza olukiiko bode enamba y'abakansalazi ne road mayor ng'akola ki mwali ne bakola resolution zaki ze bata reflecting saawa zino oba taleta rejection ki objection ye nti ffe twagaana ensonga esookera ddala hamu ndowooza n'amanya nti mu bode yonna yonna tulina amasiga gali 3 ffenna tukiriziganya bannayuganda tulina executive legislature ne judiciary kakati hamu aba yagenze mu executive n'abaako keyeekwatako. It is true engato egulwa sente nyingi ne police agikuba sente ki ntono tusobola okukiriziganya nti hamu yetaaga kati ku ngato gye yakoze eki yamuweereddwa nti stakeholder lutamaguzi teyayingiddewo gunti yakoze eki teyayingidde asobola okuddayo n'afuna consultation over those people. Ekyo kyo kya bbeeyi era kikulu nnyo ku Uganda okubeera nti ekintu ekigenda okukolebwa ate ne bano ba stakeholder bajja ne bakikola ki ne bakyegattako okubeera tugaziya. Ensonga endala gyendaba enkulu eya byonna nze mbadde mu Kampala n'akaziika emirambo giri ena lilla buli omusiraamu ayogera lilla abanga omukatuliki ku kibisaakiririgo ekyo ekibi omukatuliki kasita ekibi ekyo kamiliyoni yasaaga busaazi nti nsiramuse bamuzaamu n'asoma omugigi yaddamu n'asoma omuki kati nze mmanyi bano mu layini mubakola ki mubatambulira so bwe gamba nti lilla n'akaziika emirambo emeka ena mu Kampala naye nga just wa miscalculation of movement oli n'agamba nti omwala guli wano bwe guti n'alinnya ekigere eki obulamu ne bukola ki ne bugenda ffe tugamba hamu azimba omwala era agugaziyiza naye eyo nkulaakulana yaki y'amaanyi kati nze awo ngamba bugambi nga RCC tiatuweko ku future plan design nagirabye design ye nagirabye nagenda tambudde nenyera nabadde strict nnyo nange nabadde mubaganye abastopinga ki hamu naye nageze nendaba design ye nga tusaba busabi Katonda amusobozese design ye yeyitemu kibeere ekirungi mu Kampala kubanga development ejja kuba ekoze eki era omwala agenda kubanga seruga bw'oguyimiramu n'okola bwoti emikono bwoti nga tusobola kukwata ku luufu yaki yagwo naye bannakampala ekibi ekiriwo nti basooka kaaba nga tebanategeera na kisemufu ti obulwadde buno obuzi obakolera si bwakwekwata muki mu ngalo ate mulwadde gwe tuziika kati onasooka kusaasaanya temwekwata muki mu ngalo covid akwatira muki mu ngalo so mbadde nsaba bannakampala mwenna wadde tukifunyeemu nga togenda tukkirize enkulaakulana mu Kampala nze nalabye development ebisaaniko badde biyiibwamu luli kujuguta gundi ku channel eri endala wali yejugula twaliwo nga tukola bulungi bwansi ekimu twalina iddi omwana n'akuba ekitiyo bwati ne tufuna akakono k'omwana omuto bano abajjamu eki embuto nti bifita si bya bano abakazi abasikambula bano balina obulwaliro obujjamu embuto byonna byonna basuula mu ki it was a shock in my life okujja akakono k'omwana mu ki mu mwala omwana oyo ateeka okuweebwa ekitiibwa n'abaako waziikibwa naye olwokuba nti myezi 5 myezi 4 ate babijjayo ate kati fitas nazo n'eddwaliro bamala baziwa muntu genda nazo abantu tebalina bagenda bikolekitingira abamu baziika kati mulimbo omuntu ayinza kugamba nti agenda kuziika kifitas ekyemyezi emeka ena oba emyezi ki naye omwana aba ayunze kuba emyezi 3 omwana aba akoze eki ayunze so damage nyingi eri mu myala gya Kampala abantu babba amasimu ne bayingira omuki omwala era essaawa zaalyo kati wona ogenda mu crime rate ya police kubaregistaringa abanyakudde ki essimu biba bikendeddwa kibaati kiriwa so nze nzikiriziganya ne bannayuganda nti alina obwetaavu okutegeera pulaani egenda kubeera etya agende mu maaso nga kyabuuza naye nga sikiriziganya na muntu agamba nti hamu development gyagenda okukola mbi era kirungi nnyo bwe baayogera ku kisaawe era yali embeera yeki yemu maama Nalweiso najja n'asituka nga ze n'obukambwe bungi nnyo yali shocked okulaba ekisaawe kikola ki era maama Nalweiso nkwebaza Geno is a Geno yavuddeyo n'akomenti nga n'agamba nti baawayiriza hamu ku kisaawe fene tufuna ideas enki endala twatuka ku kisaawe ebigambo nebikola ki nebituggwaako nnyo mukulu RCC kibyogeddeko bikulu nnyo badde bituwa omusingi gw'ensonga eno njagenda wa mukulu musi twogera ku mukulu hamu naye okulaba the politics behind harm the politics byako ebyo byomwagala nkulaakulana mu nsi muno naye ebyobufuzi bitambudde bitya ebitambula ku hamu ye hamu yaani afuna ekifo ky'ekisaawe
yafuna omwala gugenda okubeera wadde anaabikola bulungi yasobola obikola bulungi yekka oba kiriko ekintu ekirala ekifuuyiriza ekitambula ku nsonga eyo yalumirira eggwanga tweyanza ekisooka ogambye haamu yaani ndowooza wayinza okubawo haamu omuntu ne haamu atalabika. Haamu omuntu nze ku lwange mumanyi kuba twali mu kibiina kimu okuva P1 paka nze ekibiina ekyomukaaga so bwe twazirunda omumanyi naye ekisooka okukulaakulanya teri atakyagala era ekyamazima omwalo ogwo mu mbeera gye gulimu tegusanyusa gwetaaga okubaako engeri gye era n'abamu kubatambuddeko ng'ono mukuluta maguzi bakimanyi nti nno ebibuga ebikulu osanga omwala ngweka bulungi ngaza n'okunywerawo kakaawa wabbali waago naye ensonga enkulu ebiringa bibiri nti bwe waba waliwo okwetaaga ogukulaakulanya waliwo emitendera egiyitibwamu. Nze sifaayo oba haamu yagututte oba Moses oba Seruga ensonga enkulu nti amateeka gagamba nti buli muntu ayagala okuvuganya ekintu ekirimu benefit ey'eggwanga oba ey'essente y'omusolo ayite mu kuvuganya kuyita PPD balange tyabagala okulakwanya omwala kakati Shafika akugambye plan nazirabyeko nga nnungi ne Mami Museveni yagambye mu baluwa nazirabako nga ziri godle yezise ziringa za bwakatonda ng'omukyali alaba Honorable Tamaguzi n'agamba ndabi Yesu mwami Mami Museveni yagambye ziri godle naye kakati president siyandibadde alaba ekiri godle kiyite mitendera giri oba oliawo ne Moses yandireese ekisinga okuba oba oliawo Moses yandireese ekisinga okuyamba kibaita cost effective nti ono haamu agamba myaka 2 Moses aganja gutwalira ku myaka 12 nguddiza abantu kwe kitekesawo biri ebyokuvuganya bwe kiyite ekyo ne muyita mitendera egirala gye baita regulator nti ekitongole ekirungamya NEMA yakkiriza programu zammwe mu 2007 waliwo bannayuganda abalala abasuubuzi abaali baagala okugutwala era NEMA negamba affe bwe tunalaba programu zetujja bakkiriza bwe ziba zikwatagana n'obutonde kakati NEMA nayo negira neono awa physical inspection ye KCCA naye n'abiyisa so nze sifaayo oba haamu oba ki ani akiise kiyise mitendera bwe kiyita mu mitendera emirala ng'ebbaluwa ya Mami Museveni gye twalabye ng'egamba Prime Minister kakasa nti akikola kitegeeza bino ebitongole byonna ebirala birina kukonamu bukonyi stamp kubanga ebanga directive kibanga kiragiro okuva eri ekyokubiri kati nekireeta abantu abamu kukeŋŋeetera emiti naye haamu yaani oba alina omukono omulala nakivubo era plan yazitwala wa Museveni n'alaba nga ziri godle n'azikonamu kakati nekino atalina mukisa tuuka wa Museveni tabanga pineti bwe twayogeranga gwe bagamba nti ye pineti aluwa so nze ndowooza ensonga enkulu kati va kuba naate abalala bateekamu ebyobufuzi kubanga kati eriyo olwokuba tuli mu kiseera kyakalulu eriyo ate abaagala okukizanyisa mu ngeri y'ebyobufuzi bagambe nti abano be baawaayo banti baawaayo nze ensonga enkulu kiri nti eriyo eyawaayo nejoro yabayise bakansala obadde n'omuzindaalo no yabayise naffe oyogera nga twogera oba oyina kyoyagala okwogera osaba information omanyi kakati mwabenaalimu n'akatono kemina magambo andi gotayomba tobeera so bakubano bashafiiki abaagala oteekamu okuzanya ebyobufuzi so kuba ekikulu ekiriwo twagala enkulaakulana ye omwala gusobola okukulaakulanyizibwa ye haamu alina eddembe okukulaakulanya ye nga bwennayuganda abalwe balina ki so bayite mitendera kakati bwe kiva omuntu omu okwefuula nti gwe PPDA gwe NEMA gwe KCCA n'ogamba nti oyo akikole kyekireeta abantu okugamba nti oba oli awo haamu alinamu omukono omulala ogutali guno gwe tulaba muganda wange ow'enkima webale mukama waffe waliwo ebyobufuzi by'omwalo ogwo bigaziyemu mulabye omukulu Lord Mayor ng'ayogera byayogera ku mwala nga tebikwatagana n'ebya haamu ne banne ne President Museveni naye nga kwali President Museveni kyagamba haamu kyagamba mukulu kwago kyagamba
ate bakansala si kye bagamba kwegamba ebyobufuzi mukulu kintu ngoba osobogera ku byobufuzi etambulirawo nda mukulu Museveni kyagamba amukyagamba Lukwago kyagamba akyawukanye nabo ayawukanye nabo ate nenupu ng'ekibiina nakitaliza okuva kiraba mukulu Lukwago akirumba kyo ng'ekibiina ng'ayita mu bakansalazi bawe anti Lukwago bamusosola nnyo nabo mukulu kintu kubanga ekisookera ddala twogera ku nkulaakulana naye the challenge we have mu politics waffe nga nja kwogera ku Uganda nga bwefaanana tannaba kukula to the level of maturity. One, we are confused ne individual interests. Enkulaakulana eno ejjidde mu kaseera ak'ebyokulonda. Mu kaseera k'ebyokulonda osooka ne weebuuza ba stakeholders ku project eno egenda okuyimirirawo be baliwa. One, olina bojjawo botera bizinesi zaabwe, olina KCCA nga regulator, olinamu bannabyabufuzi nga ba stakeholder, Lukwago ne political line ye, ate ne kigenda ne kisukkuluma ne kijjamu head of state. Eggwanga lyonna nannyini kuvunaanwa buli ekigenda mu maaso in the country is the head of state. So wemirekawo wenyininyini. So okkiriza mu kyebagamba abamu bagamba ti President Museveni yalaba n'ensonga eyo nti evudde wa Katonda ng'ogamba nti kituufu kuba ye president yalina okubiraba ebyo abantu baali bafa. Njagala okubuulira ekibuga kino kikulembeddwa Lord Mayor yakakulembera I think now 15 years. Yes, minus about 3 terms, political terms. Lord Mayor Lukwago. Kampala okuwunya, Kampala ebisasiro, emyalo kubanga gitta abantu, RDC gyayogeddeko, byonna omusajja ono abadde mu bukulembeze for 15 years. Tesagala abantu beerabire. Naye twebuuza ye buli Lord Mayor lwafuluma olw'okuba atambulira mu mmotoka ey'ebbeeyi Land Rover etawulira Mukama point of information n'omusirikale bya Ruhanga bamufumita kisawo kusawo ya Queen ng'ayingidde kujjayo mwana byeki simu twamuziika. Tekigenda mu maaso kuba teyali wa opposition. Ffe twaziika mu musirikale waffe ne tukola ki ne bamusala biso lw'akasimu busimu tyabba goba mubbi. So katutunulira Lord Mayor ye interest ye ayina omutima ogwagala Kampala oba ayagala migaati giva mu Kampala kubanga akulembedde emyaka 15. President Museveni n'okutuusa okuvaayo okulaba nga yakola amendments n'agamba nti kakati ye ke yeddize Kampala adde wansi wa office ya presidency, it was because of these loopholes oba gaps eziriwo. Bannabyabufuzi b'opposition bwe tutunira Kampala nga bwefaanana baagadde nnyo okufuula Kampala capital w'okuzimba ebyobufuzi byabwe. Naye buli wa opposition tasobola kukola ekyo kitwala kitundu mu nkulaakulana, ayagala alekewo gap n'obuvunaanyizibwa bw'ayina akugambira ba Museveni kyakola. Kyokka ne beerabira nti abantu bano betulimu balaba ebigenda mu maaso. Levo y'Abannayuganda entegera gye bayina emyaka Lukwago gyakulembedde abaliwo leero si kye baagala. Era Lukwago bw'avayo n'agamba mulabe hamu byakola hamu yeki, waliwo atunulira n'agamba baamubbako essimu ng'ayita ku mwalo ogwo. Waliwo atunulira n'agamba buli enkuba weetonya n'alaba mukoka n'ebisasiro ebyo waliwo abikwata n'abiteeka ku recording ne babiteeka ku WhatsApp. Waliwo abakolerawo abalwaliddewo. Naye tutunuulira baani abali affected project eno ng'egenda mu maaso. Nze ndowooza ensobi weeri twandibadde tutunuulira president yagambye prime minister ensure mu kigambo ensure ali mu kugamba prime minister kakasa nti buli akwatibwako nga stakeholder ali satisfied. Mu president mu bbaluwa ye kye yabadde ategeeza ono abadde akolera ku mwalaawo agenda okuvaawo azeewo okubaawo ne kyakola. That is question number 1. Kubanga ye atunuulira nnyo nti omuntu income gy'afuna yeyamba abantu okuva mu criminality. Kati omuntu ono abadde afuna 10,000 yazeewa. That question goes to the prime minister. Kakasa ba stakeholders ababaddewo bano obategeezeza ku project egenda mu maaso. Kuba buli kintu ne bwe kiba kirungi kitya nga tosoose kunnyonnyola abantu bulungi bukirimu basobola okugamba nti kikyamu. Naye kye tusooka okwebaza kimu ki president alengedde waliwo a problem. President bw'agamba nti waliwo a problem
yandibadde awandikira Hamu Butereevu namugamba Hamu proceed with your naye yagaye prime minister ensure as the head of government business kati ye prime minister alina kukola ki kuleeta ba stakeholders abavunaanyizibwako kyenkubiriza bannayuganda naddala abantu abakwatibwako omwalo ogwo ffenna twagala enkulaakulana naye buli nkulaakulana bwejja ebaako beekosa naye tutunuulira bano abakoseddwa bo tubakoledde ki okuba kyekyo president yagaye prime minister ensure kati ye muganda wange bwajja nakugamba nti president yagambye omanyi ono lawyer mwami Seruga bwenvaayo nze kintu onaawolereza neeyasa omuntu n'agamba teyamuse n'atandika okugamba yamufumise ekyo naye bwe yamufumise teyafudde omuntu oyo yafudde injuries so ekiso kyono si kyekyamuse kubanga waayisewo olunaku lumu n'alyoka akola ki this one is a lawyer ekyo kyesaagala abalaba bakibuusa amaaso ye bwakugamba ensure takubuulira nga bwe yaze n'akugamba nti wano bagenda ne batugaana okukola bino batugaana ekkololo naye we baabagaana ekkololo baabateerako ne reason why they are denying the application. The kololo is under construction and elevation kyokka nabo we baatuukawo ne balaba nga kololo ali under construction naye bw'aba akunnyonnyola akugamba baatugaana ng'abannuubo bino bye tugendamu lwaki nzijeyo ekyo bwe tutuuse ku kino ye akugamba ekintu kimu President Museveni ye Hamu ayina ki bw'agamba nti Hamu ensure now the president kyasinga okwetaaga is promoting our local investors buli we tukwata ba local investors bano ojjukira abasuubuzi we baali beegugunga nga bagamba nga bo bannayuganda tebafuna president n'abajjirayo olukalala lw'abafunye mu Nammanve n'amenya abasuubuzi linnya ku ki era buli omu yekanga n'agamba omusajja ono lwaki bulijjo asirika. Nkwebaza mukama wange kati tuteeketeeke okwera okuwuliriza mukulu Lutamaguzi ku nsonga y'emu yennyini abamanyi ebyafaayo wano naddala mukulu owaana n'aŋŋamba nti gwe mwalo ogwayimbibwako ogw'ekimotoka ky'amafuta ekyayabika tekiwa amafuta mwaka gw'ensanvu oba mugumu ne gutambuza amazzi mu kibuga kyonna agaliko amafuta abantu ne bagiira omwo. Mukulu owaana nja kusaba ompe ku kafuta ejjaako kuba okyakalina nsobole okkeeyambisa okunyonnyola obulungi ebikwata ku mwala guno naye Lutamaguzi agenda kudda tubulire ye nga bwakiraba politically mu byobufuzi socially abantu abagenda okubeera ku mwalo ogwo ne economically kibigenda okuleeta ebikwata ku mwalo ogwo gwe tuyita omwala gwa Hamu. Tukomawo bamuyita mwami Sevume aweereza message weereza kintu nagamba nti Lukwago bw'abanga abadde afuga kibuga kivundu kikyafu tetunenya gavumenti ya wakati ebatemuwa ssente esobola kukola bintu ebyo kirowooza ogenda kaddamu nga tumaliriza wali awalala kaŋŋende wa Lutamaguzi atwe endowooza ye olina eddakiika 5 neyanziza kakati tulina obuzibu mu ggwanga lyaffe lino nti olw'okuba nti ndi opposition si buli kimu nti nina okyopozinga waliwo nange byenteeka mu kasengejja nendaba kino kituufu naliko omukulembeze mu kakiiko ke bayita akapaaka local government neŋŋendako awo nga Hamu oyo ali mu kuzimba ekisaawe ky'enakivubo nenvaawo nensanga abaana nga basinga bonna mbamanyi baffe ababbe abaali bakola ku kisaawe ng'akizimba nembabuuza onalebo wano wetujjaka muwogo kaffe wano Hamu yatuwa tukole wano naye muze n'olugezigezi lwammwe olwa paalamenti nemugaa gwomanyi lipooti yange gyengenda okuwandiika kubanga nti newakubadde nti ne opposition tekitegeeza nti buli nkulaakulana ebeerawo ajja suppose nze kyemba nkusaba nti laba oyo wooteeka enkulaakulana abaddewo naye ng'abaako waali w'omuteeka kubanga gavumenti erina kapasite era nga bwe mwalabanga ebya bodaboda ebya Hamu biringa ebya bodaboda abantu bagamba nga tuwandiise aba bodaboda nga bagala bagoba mu kibuga tugaa no abaana abo temubagoba mubateekereteekere ekibuga kyaffe ffenna mwe tujja ekyokola ki ekyokulya tukeera ku makya nze okwawukanako n'abalala eno ensonga erimu politics nalabye abamu bakiteeka erimu politics erimu fe tugiyita political bulingi erimu political bulingi erimu n'ebyenfuna kakati abamu badde bakiteekako UP kakati gwe atasoma fe tubayambako abaasoma pulezidenti bw'awandiika ebbaluwa nti kino kikolebwe tugiyita eba order bagiyita executive
oda kati gwe buveeri n'otandika okulumba kansala w'NUP simanyi wakola ki olwa political bullying otakyakola politics of blackmail. Nange nsanyuka bwe nsanga ng'ekibuga kikulaakulanye. Fe abatambuddeko ebibuga nga Chicago biri ku mazzi waggulu. Era basaba mmwe mukulu Hamu kuba nze nzikiriza bamubagamba Hamu yeri wakikuba waawo nze nzikiriza kuba nze nali mbaddeko ne baasi mwenda mu kibuga nasigazaawo emu. Olw'embeera yange ey'ebyosinga bwemukiraba nzikiriza buli mulembe gubeerako n'abagagga baagwo. Nzikiriza buli mulembe gubeerako n'abagagga baagwo. Wali okimanyidde okitegeddeko ekyo? Buli mulembe gubeerako n'abagagga baagwo. Tovanga eri kukolima atono Hamu alina biyitirivu. Nze gayi nalinako baasi mwenda nali nva mu UN banguza baasi nnya ne banguza baasi nnya baasi ttaano ne bazimpa nga za bbanja ziba za looni ojja osasula naye nesigazawo baasi etya emukule. So ekibuga kino okitegeera bwe muba mukulaakulanya ekibuga buli omu ayagala kulaakulane kuba kati kaafu egenda kubeeraawo ng'ebiveera biri awo bivuluuja. Nze nze kyenkusaba Hamu hando laba bwe mukwataganyamu mu abagagga abaana babadde bakoleraawo mukulaakulanye. Twetaaga Uganda egenda maaso ab'ebyobufuzi aba bulingi fe abamu twetegerera bulingi tomutunuulira. Mukulaakulanye ekibuga kyaffe. Navaayo wano luli wankyaza wano luli wankyaza sikwata luli wankyaza wano luli wankyaza wano nenkugamba ekireeta obuzibu mu nsonga zaffe zino ne wetwatubadde nga tulina we tujja okutuuka kuteekanga byabufuzi ne mu nsonga ezimu ekiteetaagisa. Enkulaakulana teriiko pate. Nange njagala owakaafu nga zaawo ng'omwala teguliimu bibeera nga wanyirira. Ekikulu kulaba abaana babadde bakoleraawo bataddewa. Nze luli nagendanga mu Owino eyo kubanga ffe eyo waffe twagulangayo emmere nze nga nasoma mu Kitebi Day Boarding Primary School navaayo mu 94 gye namalira P7 yange eyo gyolaba eri awo essomero lya Kabaka. Maama wange yantumanga emmere mu Owino eyo nga tugenda ne tujja ne tugulayo ebintu. Emabegako awo baayitangawo ku Owino we basalira ensawo. Abavubuka abo bwe mutaddewo ebintu ne mugenda nga mulongoosawo bakyasalirawo nnyo ensawo. So tetuga era nagambye emmeeya gw'empagira bali mu ezo. Namugaye bw'oleeta political bullying mu kibuga sijja kukuwagira. Tambula n'enkulaakulana. Enkulaakulana bw'ebezze mubuuze bubuuza nti wano bagenda kukulaakulanyawo abatalina kapasite ekulaakulanyawo bo tubataddewa. Kubanga still they are Ugandans nabo balina okubeera kwe bakola ki webadda nesikwa ate bano ate temuteekawo bikansala simanyi mwatukoze bubi nnyo buli kaseera okuliisaliisa abantu baffe betuteekawo. Era nagambye ne bakama banga abannuupu temuwuliriza ebigambo byabano. They want to isolate you from your people. Bagala kola ki ku-isolate nga bakulembeze baffe mu NUP ne bakansala baffe betulina. Kati gwoba kuba tusigazaani bemuliisa abombo bwe bisawa buli resolution eziyisibwa ezitali ne interest of some few individuals mbwabo baalidde nenga ne muno gwoliisa mu biseera bino naye omulaba embeera gyali mukiringa naffe mu parliament. Nze nagamba abantu abamu nti si buli kiyisibwa mu parliament nti oli aba yalidde. Waliwo oli naawa siteekeye kansala naye mutunga gwe n'agamba nti nedda naffe wano bakulaakulanyeewo naye mugoberere bino wammanga. Ekyalibaddewo mu ddiiro si kugaana kulaakulanya bino tisimanyi tokulaakulanyawo. Ekyalibaddewo nti ababadde bakolerawo mubakwateko nabo olw'okuba bannayuganda bwe badde bafunira kamuwogo kaabwe mubeeko we mubateeka kubanga gavumenti tesobola kukola ki kufeiringa. Era n'omwalo ogwo baba bagukulaakulanyiza kakati nze nga mpita ku fena kaseke tuyita kugwe bwayise ogulimu ebiveeraveera nejejo mugikulaakulanye nasanga ogutaddeko eryato mbadde mmaliriza mu nsi ezikulaakulanye emyalo egyo bagikola ne bagiyisaako n'amaato nga gayitako gatambula ne musiivinga ebiveeraveera bino ne muteekawo kubanga enkulaakulana izinali partizani. Nange njagala nnyo okutuuka ku kitundu ekyo
I don't know siri mugagga kubanga olwaleero bw'ogumpa omwala nga Lutamaguzi nti gukulaakulanye nja kukuga sirina busobozi era y'ensonga lwaki nakugambe nti buli mulembe gubeerako abagagga baagwo abaali abagagga ku mulembe gwa Amini baali bannasulu nga buli kyoyagala ekirimu okuweta tunyonya nakulu nasulu kati ku mulundi guno bahamu be baliwo ne basudiru bwe nali nti kakiiko ndi minisita w'ebyettaka baleeta lipooti ya sudiru nga sudiru azimba Kololo waliwo omwala waliwe yazimba omanya wali n'ekisaawe abakulu ne bajjawo ne baga nti bano bali mu bulingi bano abamu babanoonyeza kyakulya nti bakubanye engalabi eno owulire ekiva emitala ne baga bano bali mu bulingi era omusajja agenda kukola kuzimbawo ng'era bwe najja ne mbagamba nti gw'obadde okimanyi nti Kampala ebitundu 9 ku 10 poloti zaawo zaali zaaliizi naye abakulu abo zonna ne bazikyusa ne bazifuula za gundi okimanyiiko ekyo naye ng'abaakiri kati nze nkule nze ndi Shadow Minister w'ebyettaka kakati nga okukyusa wali eri buli woosembera bwoti olina boolengera wali abaliwo naye ffe tubireka ne tugamba for the good of our country ffe fokasi yaffe etunuulira kulaba nti transforminze tutya eggwanga oba ekibuga okubanga buli omu akyeyagaliramu omutembe akyeyagaliramu MP akyeyagaliramu omusuubuzi akyeyagaliramu nze omu ku babaka kubanze tonteekako poliko bulingi agamba omwala mugukulaakulanye naye nge muba mugukulaakulanya musooke munoonyeza abantu baffe ababadde bakolerawo awo okuba mulina kapasite banoonya mubafunire nabo baba bakolera kubanga abagagga ngaabo balina ekibiina kyabwe ekisobola okugamba nti ababadde bakolerawo wano tubayite kubanga nabo baana baffe bannayuganda sobole Uganda esobole okugenda maaso naye bino sebo mu sekendi tewera bino bye mukola mbusimanyi okiteeke ku NUP nga muleeta bulingi mbu bakansala baalidde si buli ekiteeso kyoyisa nti no oba walidde naawe nga kansala bamulonda nga yeetegerera buli kansala yeetegerera ate teri kansala asinga gye bayita executive order oba executive powers maanyi nga nebbaluwa ya pulezidenti abamu mwali mwagira bakodda lwakuba mubadde mukukuta bukusinga temugineyanza mukama wange era mu byenkulaakulana ebyo omuntu yayogeredde ku kisaawe ky'Ennamboole yagambye nti olaba kisaawe ky'Ennamboole newebuuza kino kya Uganda oba si kya Uganda oyo waawa nti bano boolabako engeri gye bakikolamu kyekino ekyaffe njaga tumalirize nga twogera ku muzannyo gw'Ennamboole mu ddakiika emu oguliyo olwaleero RSS gw'obusuka ddakiika oye Uganda cranes oye autukwatagana tata oye Uganda cranes oye ekikonde kyaffe bakitwala jati okulaba oti ate mba nkoze era fe bateeba ggolo nga tugamba people power njagala kunga bannayuganda mwenna kyolunaku lwaleero Uganda crane ng'egenda okwolesa insha Allah tabarakallah ekyasoose Katonda yatukiyambye ne tukiyitako kakati leero saaza tulina ekisumuzo ekipya mujjukire nti President Museveni yaladdemu ssente buli geemu ekola ki ewangula so abaana balina essuubi ly'amaanyi abaana bali fiiti jensoso okkeera luddukamuko nabo era abaana bali on point. Webale mukama wange kwebaliza sebo ekitusiza leeti gwobo otandika okwogera wennyini mukama wange katono nnyo ekitusiza leeti njala kunnyonnyola mukulu anti obudde katono nnyo yantankula ekitusiza leeti bannayuganda keddeko mu State House naye saaze aba opposition nga bangi kati abayuganda kuleniza abambadde ebimyufu ababadde bagenza okimala wensi wayita abantu abadde agamba akedde mu State House Magere n'alaba y'abanuupu bangi Uganda Cranes kyekimu ku ebyo bitugatta nga bannayuganda ebintu byetwasigaza era tukijagaliza buwanguzi katulowooze nti sente ze babasuubiza banaabe engalo empanvu ku kawumbi akamu tebatuuse mukadde kikumi tewaliwo zibayinza kutuusa oli bwawaayo abo kakawumbi akafunye afuna milioni 10 so kansubire nti kuluno abengalo empanvu zo zino banaazireka kuba nabo bawagizi ba mupiira mukulu kintu ze mu byonna kyensooka okuwa okwebaza abannayuganda balaze unity nnyo bali bumu
nga bawagira Uganda Cranes. Naye ate akenkizo njagala okwebaza nnyo abakulembeze baffe ab'okuntiko. Bwe ndaba First Lady ng'ali mu kisaawe nga Uganda esamba, I feel energized nga minisita w'ebyenjigiriza, nga minisita w'ebyemizannyo. And I feel energized kubanga wetwogerero olwaleero buli musambi wa Uganda Cranes alina obukadde 10. Buli musambi nali katebe era ne bawangula geemu eyaleero ng'abo beeyongeddeko sente. Kiraga ki abakulembeze baffe bapikinze with the generational demand and movement. Kati leero bwe tugenda mu geemu gye tugendamu, one, this is Pan-Africanism. Bonna abasamba baki bafirika. Kati gwabadde ayogera ku NRM ey'empagi yaffe ya Pan-Africanism tugitunuulidde geemu eno tulabye the security is very strong. Omuntu afuluma Nambole nga talina buzibu bwonna bwafunye, abantu babeera mu Nambole with harmony, tewali muntu gwogamba nti bamubbyeko kino. It is a collective thank you to the security, to the leadership, to the Minister of Education, Honorable Janet Kataha Museveni, our First Lady. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Kamile muli kutibya abana. Nanso jeje musi era tekomekereza nacho mu National Delegates Conference egenda okubaawo. President ayina enkizo aweebwe kuyita abantu ab'enjawulo. Njagala kusaba president wange ow'ekitiibwa nyamba ompitire Honorable Lutamaguzo ompitire mukulu wange Kyagulanyi Ssentamu kubanga abantu bano bwe batula mu Delegates Conference ngezo bayina bye bayiga ne baddeyo ne bakuze bibiina bya kale Lutamaguzo nga tumaliriza. Nze kakati njagala kusooka omusambi wa Uganda Cranes anateeba ggoolo 3 yekka nkuwadde ente. Omusambi wa Uganda Cranes bo anateeba ggoolo 3 omusambi nkuwadde ente. Bwatate bwateeba kemu. Nero ekyo kima nange njimuwadde. Buli omwali kye kyagera sokondeke nenga promise yo. Omusambi wa Uganda Cranes tewali kitasoboka. Omusambi wa Uganda Cranes anateeba ggoolo 3. Golo 3 ndekaze ngambye golo 3 ndeka. Mbeya goli mulimi. Omusambi wa Uganda Cranes anateeba golo 3 enteyo weri ku kampo Lutamaguzi. Wafinenze njagala kwebaza kyentebe waffe Masantiri wasse muto okutulaba ne bukulusha fikiriza n'abalala bonna ffe kye tubasaba we need a country nga ffenna tuli wamu kati we tugende Nambole ffenna we are doing everything for Uganda ate kye tusaba abakulu naddala bannaffe abasajja bano ab'omupiira nga bwe mulaga okwagala omupiira we mba mulaga ne institutions endala ffe nga mu parliament wali eri tugenda ne tulaba bannaffe nga bali divided. We need a better country for all of us regardless of where you come from. Ffenna tusigala tuli banna Uganda n'ekirala abaana bano mubongeremu ku kasente mubasuzeeko ewalungi mubawe n'ebirabo abagagga b'omu kibuga tulinawo abagagga bangi teekayo wali ogambe nti goolo emu eteebwa obukadde 150 agiteebye mujja kulaba embeera bwekolaki bwekyuka nesebo nze njagala kubeebaza nga abaabukedde ndi shadow minister w'ebyettaka njagala kubeebaza nnyo naye tusaba abakulu abali mu gavumenti abantu abali bali mu kubonaabona babagoba ku bibanja byabwe ini Bunyoro sub region ini Nakaseke all those areas kati nzirayo ne bangambye abennyanja mu bazuddeyo amafuta wali Essemuto ebyalo biringa 6 mu abakulu bavudde eno bazudde amafuta Essemuto mu baagala abantu abo baveewo tusaba tusaba omukulu president n'abalala bonna ensonga y'ettaka ekwatibweko katingeja amafuta kya bugagga bakwategere bonna abantu abo kya bugagga ne twebuuza mu village chief ye yazenga yabagamba ebintu n'ekirala okusala ku bibanja by'abantu okugoba abantu baffe ku nnyanja abantu bagobye ku nnyanja babonaabona ne mu kibuga sebo yadde nva mu kyalo gye nkiikirira naye obupikipiki bw'abaana ba boda obuli ku police station ez'enjawulo nabo mbadde nsaba mwebale nnyo abagenyi ekyo yakitukweka naye omusajja ono gwe mulaba twasaba nti tava ku main nakkiriza mu bugubi n'agamba nti namyalo kye munsabye kalugire kino kye munsabye kale n'abazzukulu bwe bagamba nzikiriza kanzije nnyongera okubawerekerako okulaba nga tutwala eggwanga lyaffe mu kye tuyita social economic transformation. Goolo yaffe tugamba nti bwe tuprotectinga gains zino kubanga Honorable Lutamaguzi leero bw'ava ewaffe Bulemezi simanyi oba gye yasuze naye luli kyatukaluubiriza ng'omuntu osobola keera n'ova Bulemezi n'otukaano essaawa zino naye essaawa zino tutambula border to border in one day nga tutuuse ekyo tukiyita gain. Essaawa zino omuntu otambula mu Kampala ne weeyagala there is gain irrespective of some level of criminality
etandise okujjamu because of the generational changes. Essaawa zino bw'otunuulira Uganda exportinga about 17 to 18 products ng'eggwanga. Tewali yalowooza nti omulembe gulituuka ebyobugagga byaffe eby'omuttaka nga gold bye bisinza okutuddiza ku economy. Naye byonna tutuuse tutya wano. President Museveni yagamba saagala kuddayo kulaba gold gwe batwala nga tali refined. Abantu ne batulwanyisa Abamerica ne bakola ki? N'agamba that is my decision as a president. And it is again now. Kubanga lwaki? It creates jobs. Eyongera ku muwendo gw'abantu baffe gwe bafuna nga batuta ebyamaguzi byabwe bweru. Kati ebyo byonna tubituna tugamba nti omusajja ono tufunye gains zino naye tuzikuumye tutya kyokka mu kukuuma. Honorable Lutamaguzi ne Kanso Musisono bagenda ne bagamba nti ze zino gains ze bafunye obwedda ndabalaga enguudo oluguudo ludepreciatinga. Oluguudo lwe bakola emyaka 5 tolusuubira nti lugenda sigala nga luli kyekimu, depreciation. Okay. Naye mu byonna nga tutambula tugamba nti gains zino okuzikuuma tukola ki? Mwami Seruga bw'ogula benzi nga ya bukadde 8, it's a gain. But how do you protect it? Ogenda gireka ku street. Era bw'ojja wano kakasa ogiteeka ewali security. Kati security eno are the measures you do to protect the gains. Okay. Abasinga babadde balowooza bwe tuga protecting the gains tulinga abawindize up. But it is just the beginning. It's a continuity. Temunaa kumaliriza. Ate twamaliriza ki? Sooka oleke omukoddomi wange amala okubuuza ku bantu osimbudde. Nche neebaza ku bakulembeze abali wano bw'obeera ne Lutamaguzi n'omufuna obulungi bw'oti aba asimbudde omala muyimbiza mugasoka oyimirire tumala okubuuza ku bantu bamaleko. Kali noona abadde asimbudde gains protecting the gains ekipande kya president kiriko layini emu bwete naye nga nkulu nnyo ogenda bituddamu wano nga Musisi George amaze babuuzaako naddala abantu beekira neyanza sebo abatuuliriza era batulaba mbalamusizaako nnyo sebo twebaza Mukama atukuumye natusanga tukyali balamu sebo mukoddomi wange ava mu kyalo wadde kyafuuka kibuga era nuupu n'ekitwala ekya Mityana eriwo ewaffe eriwo yonna bwonna eriwo mwemanyi nkulamusizaako nnyira nkwebaza okutukyaza wamu n'abakulu bano omukulu ono jjajjange Matovu yava edda ku main awamu ne kojjange Ssemakula ono yava edda ku main ate agenze n'ayogera ku kipande kye nekinzijukiza bano edda nga bw'oba oyagala omuntu atakulabanga kwedda twandika mu baluwa getwandike nga ba penny pause omuntu gw'otalaba nkone nga muwankiganya mu baluwa nga bwakusaba ekifaananyi ojja akafaananyi ng'okyali muto n'omuweereza kati bakubye ekipande nga Moses Ali bwe yakula abakadde bonna bagenda bajjayo bya alubamu ne baleeta ekyemyaka 10 emabega kyebataddeko naye nga sebo njagala okubuuza ku bannakira municipality nakulugulu twabaddeko mu Buyogere division eyo mu Buto omanyi bano Bamatovu abayita mu kira babuza kira y'ekungu omwami Moses kintu gugamba kintu talimu yadde Matovu akatono bwe kati nze ndijjajjaawe naye muntu weruweero omukulu akyogedde oli mukulu alanyiza ebyeruweero ono wekaddunda kapeeka Nakaseke mutabani wali Haji Abdulu Nadduli kintu ono n'abalala abayita mu kira balowooza mulowooza nti kira ekungu ebuwaate enajjera ne twabaddeko mu geto ebyonizi geto nga tunoonya nga Lutamaguzi byakaaba naffe tukaaba eko bagiyita kobokeeyi abantu baayo bakaaba nfuufu twakusindise onuula abantu baayo ekira tugenda nga bwolaba naawe bwonyumye mu red n'ekira bweri mu red ne Uganda bwenyuma Mbadde yagamba bannayuganda ebibiina by'obufuzi abakulembeze ab'NRM bakeera ku makya ne bajja mu kala y'eggwanga ne bajjamu yero ne bagamba bo ba yero aba UPC abalungi ne bakeera mu kala mu gundi y'eggwanga ne bajjamu red ne babikomyawo abatali babitwala kati aba nupu ab'amaanyi ne bajja ne bagatta eya UPC gyali eggyeemu eya red ne bagamba nayo yaabwe ne bajja ku kikonde eky'abakadde baffe ekya DP ne bagamba nakyo kyabwe ne tubaleka tunakikolera ki naye ate FDC bwe yatwala obugalo bwa CP nga tebabwogerako
Lero kyamuzi yakaya nako. Anti bagamba singa kubya gokutte. Buza ku bantu go. Okwebaza. Nti badde sikulaba nko musaati myufu wano ng'okubiriza program owoomye nnyo. Mwebale kusiira abantu baweereza obubaka nga basiima. Seruga mugambe nti ne wiiki ejja yambale. Naye nga wiiki eno sebuka katono nnyo. Tufunye amawulire agatali malungi okuva mu kooti naddala ku basibe baffe. Abasibe abaikitadde nno balaba programu eno nakugamba bagiraba. Olunaku lw'eggulu e Masaka kooti yagambye okusaba kw'okwemirira kw'abantu baffe nti wadde mutuukiriza obukwakulizo bwonna naye emisango egibavunaanibwa gino temusaana kuyimbulwa olw'emisango egibavunaanibwa. Ekyo kyajja kusaba okulala okwava mu kooti y'e Kampala nga bagamba nti abantu basibe abava mu kooti masho zino kooti tetubalinaako buyinza wadde nga kooti yemu eyimbudde abalala aba kooti masho okwali ne muganda wange Aaron Kiza lawyer. So tulowooza nti essiga eddamuzi ate lireme kwegatta likole. Waliwo omulamuzi omba Mitegonda Ntenda ali ku Court of Appeal yagamba nti omulimu gw'omulamuzi yenna kuzza bulamu mu ssemateeka. Tusuubire nti abalamuzi bakyakijjukira ekyo baleme kutunuulira nti bwe mba ndi acting judge kakati ate confirmation yange ejja mu mwezi 6 banalaba bakyanga nyimbudde di mutwe bakole ekirayiro kye balayira okulaba nga basse ekitiibwa mu ssemateeka nga bwe bakuba ekirayiro ekyo. Nsanyusa okukola mukoddomi wange we bali kujja era Shafiki Nsubuga RSS wa Kampala omutuusi wa leeti owa Kampala Central mulinda amaaso gandi mukubo njagala gyatwegatteko oja mukiikirira nga gwomukiikirira naye kasogenda mu kirango sinabagera ku ya Kampala nyagenda ku ya Kampala naye kansooke ebyabakulu ab'NRM baliko ne Kampala oyo Kampala lindako tumaliriza ekirango ky'abaana ab'NRM kololo bamufudde yero yenna abantu enkiiko zammwe zitambula zityezo mu bufunze era zinaggwa ddi tugende mu maaso. Kati Mwami Seruga ekyo tokubye kirango oyogera ku matters of national importance ekyo si kirango kubanga ekibiina ekisinga okuba n'obuwagizi mu ggwanga ate nga kyekiri mu buyinza bwe kiba nga kirina activity gye kikola it becomes a matter of national importance. That's why gwe ng'ow'amawulire okitunulidde n'ogamba nga ndaba ekibuga kya yero nga ndaba ekibuga kikyusa agambye kololo n'ekibuga kyonna kya yero kosokomawo kintu sooka olindeko mala okugjawo baka bulungi okenkwakaganya oyogere otegeze na bulungi mu kinaawa awo naye bannange awo wabulawo mukwano gwange wabula waani Nalukola yali badde ku saidi esembeyo wali tomulekanga yo buli wotambulanga kale mukama wange njamuleeta oberenga naye ate abawuliriza batulagira bangamba Lutamaguzi hunaze wano musisi bangamba jene ku mande kati naye bakutandisa kintu nsasira obadde osimbudde ku nkiiko zammwe ezifuutisa ekibuga yero tubadde muganda wange agenze n'agaa nti ennaku zino nkyalina okwambala red rather yellow naye kyatamanyi njagala Mwami Seruga weetegereze nnyo akabonero kafe ak'ekibiina ky'NRM emblem. It has green, it has blue, it has red ne yellow mwali era kyova olaba gye tali yennamyalo ezolaba ng'akozesa kala ezo abasinga ne bagamba kati ate agenze batandise bya nuupu naye nga tebamanyi kyama kyetusinziiramu. We have a ground. Kati bino byonna tubiraba bava mu ffe which is okay. Naye conference ezigenda mu maaso olwaleero tugenda kuba ne kyetuyita National Executive Council. National Executive Council eyo etuulwamu ba sitting member of parliaments, etuulamu ba incumbent ba regional stake members okugeza nga chairman Mukula, vice chairman wa Eastern, jangu wano mu Buganda Honorable Kiwanda Suubi, jangu mu Kampala Honorable Sinye Katongole, jangu otambula regions ez'enjawulo ate jangu kuba chairpersons ba district. Kati abantu abo bonna okwetoloola eggwanga bafunye accreditation olunaku lw'ejjo era olunaku bwenjogerera essaawa zino batandisedde okutuuka entebe mu State House okusinkagana chairman we yaconveniza olukiiko naye kansi eno erina emirimu gyayo egy'amaanyi. It acts like a standing committee of the national conference. Kati eno erondoola okulaba nabana abeesimbyewo abaseeke yeba secondinga
nti bano bali viable okuvuganya mu kibiina kyaffe netunuulira emirimu gye zitambula nti balina proposals ebaagala okukola recommendation zigende mu national conference kubanga byonna bye tutambula mu kibiina amateeka gaffe emirimu gigenda kutambula tutya ebifo bigenda kutambula butya budget egenda okuvaayo egenda faanana etya. This is the National Executive Council. Tetukera bukezi nti abantu bakedde ku makyena mu etambudde. There is a procedure how we do our business. Era council no leero bweggwa olunaku olw'enkya ate tutandika okugenda mu maaso nekye tuyita okwaccrediting ogenda mu meetings ez'ebyokulonda. Abavubuka tulina okubawa flag. Okimanyi bulungi ku NRM abalema lwe bavuddeyo, that's a special organ. Abakyala lwe bavuddeyo, abakadde nabo bafunye respect ku mulembe gwe NRM. Kati obwo n'obukulembeze tubuteekawo era nga tukakasa nti balina okufuna flag. They have to participate. Abantu beerondera abantu babe baagala si boardroom meeting nga bw'olaba mukulu wange ono bwakolewa ne chairman wange Honorable Lutamaguzi mayi bo batula mu ka boardroom meeting ne bagamba Serugono agenda nebitwagala anatuvumira mu 7 yo katumwe flag ebyaffe tubizze eri bantu naye bwe bwakeredde olwaleero yesterday tulina kye tuyita consensus mu kibiina era ababaka President yabagambye mutuule mu kubaganya ebirowoozo nga chairman w'ekibiina abasobola okukanya mukanye. Why do we waste resources? Ne mutuule nga mu. Okay. Abanagamba nti bo basazeewo kwesimbawo yabawadde okutuuka essaawa 11 olunaku lw'ejjo. Nti leero National Executive Council no bwetuula abalemeddemu ajja kubayisa bagende bavuganye okusinziira nga bwe baagala. Naye ono kyayogerako Honorable Nzeiro gamba nti withdrawings it was out of consensus mu boardroom batudde nga bo abavuganya ba competitor ne batula ne bagamba nti naye bwotunula ebigendererwa byange bye bino ebigendererwa byange bye bino era ne bavawo nga bakanyiza nti kale ku lw'obulungi lw'ekye tugoba cause NRM tutunulira what is our problem. We don't look at the who question. Bino byolaba nti Mpuga avuddeyo ayogera ku kino now is taking up the position of okay mukulu wangu ebaba ino mujjawo. It is a who question. Ne waffe tulowooza what is our problem. If mwami Seruga oba mwami Lutamaguzi asobola okugenda n'akola bulungi ekizibu kyaffe kisolovinga we line up behind him. Okay. That person. Kati olwekyo tutte olwa national conference lunatula ddi? National conference tujja kutuula ng'ennaku z'omwezi 27 lulukola ki okutuuka ku nnaku z'omwezi 28. Olukiiko olwo luli elective era lwe lugenda okulonda bamemba ba Central Executive Committee. Okay. Olukiiko olwo lwe lusalawo ne lugamba nti amate recommendations ezavudde mu lukiiko lwa leero tuzikkiriza. Okay. Niziga kati zigenda kufuga mu NRM. Olukiiko olwo lwe lusalawo yenkomeredde ya buli kimu. Kati abavudde mu kyalo ewaffe bazze babadde mu luno olususo lwa neeke kati bagenda kuddayo ate bakomewo olwa neeke lwa leero. Naye ng'ekibiina tukimanyi nti tuba n'enteekateeka nti badelegates baffe bwe bajja tugenda kubasuzaawo. Badelegates baffe bwe bajja bagenda kulyaki ng'ekibiina kyonna bwe kifaanana. Era enteekateeka weeri kyova olaba ebbugumu eriri mu kibuga olaba Kampala yenna ali yero era buli bwoyita olaba yero nogaaki ekigenda mu maaso but it because of that big activity of a mass party. Okay. Kyekyakimpisizza ekirango nga ntandika nti olina ekirangiro kyogenda okutegeeza wano naye kati kineebuuza luno olutandise olwaleero lutuulamu abantu bameka? Olutandise olwaleero lutuuliramu ddala tutunulira abantu abasukka mu 500 plus. Kubanga tulina ba chairpersons ba districts bonna across the country. That is 146 chairpersons. Ne tutunulira ba member ba Central Executive Committee. Ne tutunulira ba members of parliament. The flag bearers. Nabo bitano n'omusobyo. Jangu tudde ku ba district ba sitting councillors. Abayina flaga zaffe. Nabo bavayo ne bajja ne beetaba mu lukiiko luno. So it's a big meeting. Leero abantu balinga 3,000. Exactly. Abanatula ku luli onaddako banabeeranga 5,000 mwendowooza. Kubanga tugenda kuba ate n'abapya. Kuba okutuuka mu luli oluddako tugenda kwaniveiringa abakulembeze abapya. Okay. Weebale. Kati mukulu Musse. To ebbugumu lyagambye ekeeryo lyetula mu kibuga n'abantu abangi abali aba NRM abali mu tawuni mu biseera kino naye bw'ojjukira abaatula mu konferensi yo yali abantu nga 17. Tebikwasa nnaku n'ola mutima noga nti bano bagenda tukubira yeeno gye bagenda si kuba miggo nti bagenda tuwangulirayo nga bazze b'amaanyi nga balesa amaanyi mangi. Oluvannyuma lw'okuwuliriza akalango ka muganda wange mwami Kintu
era lumu ojjatu kyetaaga mwami Seruga ng'omutesitesi otuyitirewo ko ku bannaffe twalinga nabo wano abaagwa mu kamyufu bayasiidindidde tumanye oba position yaabwe ekyali kuba bayogeranga n'amaanyi bwe bati era wabuza Moses n'omugamba mpozi gwe togenda kwesimbawo kakati baddemu batubuli oba bakyalina position eya mass party. Ekisooka kye bayita mass party lwakuba nti balina gaamu abakwata awamu gwe mugaati gwa gwanga gwe bagabana national cake nti era kyekiggulu oba egaamu akutte NRM awamu nti n'abo abamanyi nti tewaliwo chance tebagenda kuyitamu bajja kubanga balowooza nti yeno echance yokka eyokukola ki bwe ne bwe mba ngudde wano nja kufunyinza okuteesayo nenfuna akalimu ka assistant RDC kakati yeyo mass party. Ekyokubiri NRM teddukanyizibwa nnyo nga kibiina eddukanyizibwa nnyo ku nsonga za chairman waabwe zayagala chairman yagamba kyayagala kankuwa ekyokulabirako mwami Odoyi akulira akakiiko kabaka ebyokulonda waliwo omwami yajja nga ayagala mpapula zaabwa chairman n'amugamba nidde ekyo kyasalibwawo myaka 6 emabega ekyo kikola ki tekiteesebwako naye nejjo seeku bwe yadde etudde badde bayitamu gyoyinza okuyita nga bwolaba kasikiti nti chairman kati n'afulumamu Moses Kigongo n'akubiriza nti chairman tumwenda osinga oba nedda naye nga babo bagamba kyasalwa mu 2019 nti ono omukulembeze waffe okutuusa okufa kakati olwaleero kyebayita ekibiina agambye mbu tetusalirawo mu boardroom abadde agerageranya nammwe aba NUP babadde agerageranya nammwe kakati kankuwa ekyokulabirako omwami omukyala gwe bayita Shatisi abadde omubaka we Mawogole Sembabule bagiyita Mawogole ndowooza bwe yali yeesimbyewo ng'ayagala okuvuganya nekita ndowooza sezaalawe gwe bayita Sodo baatuzuula ku kiiko lwa famire tusazizawo ate bye yabirangirira yali munnamagye ebiseera ebyo naga olukiiko lwa famire lusazeewo nti Sodo ave mu kalulu kakati gw'ogamba tufe tula mu boardroom ekavula ate abatuula mu kisenge waka era kyekimu Shatisi yageza ajjeyo empapula ku luno era olukiiko lwa famire luddemu nemutwega vaamu kakati sezaalawo kiseera kya sezaalawo era n'avaamu kakati ono omulala yabadde azze taata omulala nzeire era omunnamagye n'agamba ono teyafunye lukusa tugenda mujja muzeere najja munawulire n'akangaza oyo si yasalawo gye byaggweredde nga famire zeemu nekola ki netuula kyekimu era ne odrekero aboogo ekibiina kiddukanyizibwa bwe kikyo kuba bwe mba nzize nga okwesimbawo odrek yavaamu ojjukira 2016 era naye ne bamukage so kakati kwegamba nti tekidduka bino byonna bye boogera kuyita mu luwalo kuyita mu luwalo kaka kino kyogamba ekyaba delegates abangi nti tekikwasa nakuba nedda tuweera tuli 10 bano bali mitwalo kakati kyekizo kugambye nti nno bwe babeera bayinza n'okufuna emitwalo ebiri baba baagala basobola okufuna emitwalo ebiri kakati naffe twasabako ku kolole yennyini yemu twali tuteeka ffena bijaguzo bya kibiina kyaffe baatugaana bw'oba oyagala okumanya nti nno baani abalina oba baani abayimiridde bwandibadde ogamba kololo nzigule eri abantu bonna mujje mukole ekinammwe mulage amaanyi gammwe so ensonga enkulu si yagamba obuwagizi si buno bw'otunuulira oba okugamba nti tusombye abantu era ne bamala bavaawo awo nga tebabawadde piraawo na ssente zibazaayo oyinza okulaba olutalo olwo kololo nga bakoze eki naye ensonga enkulu gyenga nti ekibaleeta oluusi yeggaamu oyo abakutte nti balina ekittavu ekyaffe ffenna era oli ajja n'agamba kubanga kati okugeza n'ekira ojja kuba badelegate b'NRM abavaayo genda ekira abavaayo genda ekololo naye nga NRM gyeri njagala kwebaza kuba kati gwe oli omukuberedde ebyobufuzi oli looya oweereza abeesimbawo ate weesimbyewo wenyini okitegeera dates zino mwagamba ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi gw'omunaana mwali mulina okuveetinga mu NUP okuveetinga abantu bammwe ne mwongezaayo kati nga 15 ne 16 omwezi ogw'omwenda
lwemugenda okumaliriza okubetinga vetting ebadde egenda mu maaso nendoza okutegeeza eyababaka yali yabiri yali okusooka yasesetuka kuva ku abiri nga tulowooza nti abantu balowooza nti mulina kyemugendeera mu kukikola nga mukikola mwe musembayo bano bamale enneeke zaabwe bamale buli kimu mutuuke wali waggulu nga muveti nga wasembayo mutege ekitimba kyammwe mugambe eyemulugunya jagwe wano teriyo sirowooza nti eriyo constituency oba eriyo ebifo betuyinza ogaa nti nuupu erinze abava mu enarimbe tetusimbawo ate ffe fe abayinza okubawaku abatafunye eno kubanga sirowooza nti eriyo constituency n'emu gyogamba nti nno nuupu wano eteze kubanga NRM wekusuulira olaba NRM yekusudde kati nga muganda waffe Yasini munnamityana munno kakati nti agudde wali ajja akwate emiti wangi sebo watuusire tujja sooka obuuze ku oyogere kakati ogambye nti kakati oli agudde ajje eno mu nuupu afune gonde so enteekateeka z'ekibiina buli kibiina kirina enteekateeka zitambuzamu ensonga zaayo ekimu ku kyatuukisa ekyo ke kakiiko k'ebyokulonda kennyini nako akaze kakyo kati akakiiko k'ebyokulonda akakakyusa emirundi ebiri mu mwezi gumu ko kabazaaki kabaza kulwinda baani abawuliriza mutulaba n'abalabi baffe mubale tulaba mukiddemu ekyo mumbulire oba mukitegedde bulungi enkyukakyuka ziriwo zonna namukulu gye kintu byayogeddeko njagala kweyambisa essaawa eneemu ku bintu bino ebyekikuŋŋaana zenesula wanja alagereko ebyekibuga Kampala wali mu ssaawa endala ey'okubiri so bakamba nga bagenda okuddamu okukwata omuziriro mbenga mukimanyi ntya kubanga under normal circumstances muganda wange RCC w'ekibuga Kampala gwe wali badde oddako okwogera ku byenkiiko kintu bayogeddeko ndyoke ensembe ey'olutamaguzi tusabira omukisa ogw'amaanyi okubeera nti etalaga ebitundu by'eggwanga naye sooka onsonyiweko bannange mulaba omukulu oyo bwayogera obukakkamu bwayogeza naye bw'omanya ebyafaayo bye nga wa ghetto ng'amaanyi gakozesa mu bya ghetto byakolangamu kati simanyi abatulaba mukiraba mutya bukakkamu obutagambikako naye genda mu maaso n'okuteesa omaze okusiima bukedde n'ensiima abaganda baffe abali ku pano n'ensiima omuweereza waffe nga sirabidde bali mabega ku kamera amanya n'eddoboozi nga bulijjo Nsubuga Shafik Ali Deputy RCC in charge Kampala Central nze no ndi mwesiimu amakya malungi obulamu obulungi obufuzi obulungi nga tuferabidde Mukama Katonda of course atuwa omukka gwe tussa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nze nno ndi mwesiimu kuba nti era mbegasseeko nate Kampala erimu ebidduka kati sipiidi bingi jalagatta emikono ku muganda wange oyo ow'ekibiina ky'NRM wamu ne baganda baffe bano ab'opposition okubeera nti tulina at least Katonda atulonzeemu mu bangi asobola okujja nti ate tulina kyetugatta ku ggwanga era tubeere bitwogera nze nno njagala kutereeza leero ku kamera nti ffe ba RCC tubeera nyuto tubeera b'abantu bonna tetuwa na pate n'ofukosa oba ne gaalubindi lutamaguza nsobola kusekaseka oba ne gaalubindi of course ezirengera side zonna so ebintu byenjogera bibaamu dynamics bikwata eno nebikwata nawa neeno njagala kusiima nkola ya muganda wange oli gyateesezza bwe kibanga kyekigenda mu maaso kyekyo ekisookera ddala Uganda eno ezimbiddwa ku demokolasiya twalinako ennaku z'okudduka emisinde mu Uganda buli omu azimanya famire nezifiirwa bwetutuuka olutamaguzi alunyumya ntoto kuba eruweeruweeru gaali maziga meerere na buwanga so really ebintu ebimu byakusaaga nti bya mirundi ebiri nti tuteesa nga tuteeseza ggwanga ne tuteesa nga tuteesa ideas kati muganda wange oli kanso nze wallahi mulinamu essuubi ly'amaanyi wano mu byayogera tu mu myaka gye naye ebigambo bino nga sinagenda kuteesa ejjereegerero liza pata emabega omuntu ajereegerera omuzungu yagamba big mind discuss ideas, middle mind discuss events, small mind discuss people. Nze siyinza kubeera wano
nendeta muntu atayise mu kalulu kubanga it is a contestation oli agenda kuvuganya ekitegeeza tusuubira namba emu 2-3 mpaka kuki ne 2-2 efirimbi era ejja kuvuga sawa ya Queen autekewo road block kati gwe tukyakkirizibwa kuyingira parliament gwe tukyakkirizibwa kukola ki so baganda baffe bonna abayitamu n'abagwa mbagaliza mirembe byerera obulamu there is life after politics. Okay. Ngangase emikono ku muganda wange oli kyabadde ayogerako Musisi njagala kusaminga up nti NRM esuubirwa mu ggwanga mu Uganda yonna bajja kubeera abantu emitwalo ngenda n'ekitundu kwa buli nsonda ya Uganda evuddeyo ki omuntu sagala ku breakinga ku lukiiko kikulu kiki kuba olukiiko lwe yalina olubreakinga yalumanya ennyo nze ndi RCC ndi ku security naye nze nsuubira okuba nti ngenda kuhostinga abantu abasukka emitwalo 4 n'ekitundu kiki kiraga ekyo kiba kiraga nti eggwanga ligenda mu maaso ne demokolasiya ennyinga eyo nti bagikwasizza gundi okubeera nga bali organized nga bali kintu kimu okubeera nti balina satisfaction y'aba candidates pate buli we mujja nga ali sigosazeewo nga mukama wange sigosazeewo kitegeeza nti online obukolwa bukkiriziganya obukola munne Katonda yabuwa maathi ebiseera ebisinga okubala ennyo bukwata omusota ne buguyigga wamu collectively ne bugusalamu parts bugusalamu parts buli kamu kajja ne kakwatako ki ekitundu ndowooza omuganda wange mukyalo omanyi bulungi nnyo naye kasita kamu kafikka tebulya kanagamba lwaki tebugamba ono lutamaguzi aliyekakkute ffe tugende mu lutalo lwala nze njosa okukola ki okulya ne speech gye bulina bwakakasa obunafu bwabwe kati NRM ekibiina kya NRM eno kyasooka kakasa nkola yaakyo nekifunamu amaanyi kyo tekyewulira kyo nga kitandika ebintu ekyo kyefuula ekinafu nekifuna amaanyi goono ne idea zaani collectively boji ne bajja ne basharinga victory ku mbaga oba kufiirwa si buli nti akaaba nti tea of love ne ku mbaga bakaabe mu ttima oli n'agamba yalekawo omwana wange awasizza oli n'olabanga naye azze ku mbaga naye ng'akaaba maki gwe nogaita tears of love ate ngera tuziika tufuna abantu abakaabira ddala naye nga bakwenya bukwenya so parties kikyenzigamba mu Uganda this is a multi party system kyetulina okukkiriziganya nti lutamaguzi alina kalina okwogera nga kituufu kakoona gavumenti naye waba akwogedde facts ezigenda ekkooti gyagenda okukambalizaako anyume ku mukolo ogwo kyekikulu nze ebiseera ebisinga ngamba lutamaguzi ono ndi alina wisdom Katonda yamwazika okuba nti asobola okufumiitiriza naye mu kufumiitiriza okwo tayisangawo nnyo buli oyisawo obulango bw'abakama abo programu ekola ki efa kati kanso oli kanso sukka kanso nokuze naye asukka yava ku point omwana we gwe baweerera nadda ku kino omusajja ayogedde facts ozikoze ki akumenyemenyedde gwe menya ebibyo ebyomu nnyumba bemukola ki byemwesibira mu nnyumba nemukola ki tulazize kwogera ku enaale safiika tunajja kwogera ku bali ku RCC taata wangise so tumalirize kuba balejogera ku byankuŋŋaana ezigenda mu maaso nozoogerako nga za kibiina ekikoze biki byogeddeko byonna byobadde omenya naye mbadde njagala kikomya wano kuba nja kiwa lutamaguzi kiteeseeko ŋŋende ku kya Kampala nkiweeko essaawa endala emu ekyomwala katugita gwa Hamu omwala gwa Hamu ne Kampala ya Hamu nga bwefaanana tugabidde sooka oyimirizaawo kangende lutamaguzi wekiteebwa njagala osooka okuteesaawo kubeereko nkiiko zino ezitandise eza NRM ezigenda mu maaso ekkololo n'awala olwaleero kumala ku wiiki yonna nekyeboogerako ekigambibwa nti ewo kati gyova kati gye wakatuuka gyoteeseza kati oli wa nuupu ddala tekyali kuwebuzaabuzaako n'akatono nti eyo gye mulina ababaka abatula mu lukiiko olulinga olunene olulinga olwenane mu lwala bamoto 25 eri mulina abantu 16 be basalirawo eggwanga lyonna
Kintegedde okubuuza wangamba 17 ogenda obatolako ntebereza batebereza onootuukira ku Shafiki ng'ogamba tulina 9 twogere kituufu bali bameka gwabuuza bali bameka wagambye 17 wagijjewo eyo kati kyembadde nkusaba abatuula mu lukiiko ttamiruka olwa NUP babameka bali bameka nedda ogambye mwatuuza 17 gwe nga mwanjuzi gunsinze nenkimenyawo kati njagala gwe ombuulire bali bameka olukiiko olwaggwa delegates conference eyatuula erimu abantu 94 okay abatasukka 2 kekituufu abaatuula kati okay nze omukulu Tamaguzi okutuuza olukiiko lwe lumu olutasukka bantu 2 ng'ono atuusiza olukiiko olw'ekkololo nga mu kintu wabadde agamba lwetise ekibuga kyonna nga mbukiyitiridde n'ensimbi nyingi mu tawuni ebiteesebwa bingi bagenda kusalirawo ggwanga lyabwe kakati mwe abalina olw'abatono okigeraageranya otya? Kakati ekisooka nze ni musajja mukatuliki obukatuliki yeddiini esinga obunene mu nsi yonna naye bwe tuba tulonda paapa si buli mukatuliki nti agenda okulonda paapa wabe bakaridinaali be bakola ki bebalonda kati fe abakatuliki tukkiriza nti bakaridinaali balina integrity etulondera paapa asaanidde si buli mukatuliki nti ajja kugenda Vatikaani alonde ekyo twakikkiriza tuba twali badde tugamba nti ate bakaridinaali abatono ennyo batulondera batya buli mukatuliki agende wali tulabike nga tuli bangi tukkiriza nti ne bwe mubeera bantu 5 nga mulina integrity musobola okulonda quality leaders abasobola otwala eggwanga lyaffe maaso ekitugatta ffe n'abeNRM ne Safiiko nogolaba ffenna ekitugatta twetaaga Uganda etambula tewali kyanjawulo nnyo kiryawo kubanga olwaleero buli omu atunula ti amasannyalaze gali gatya enguudo ziri zitya amalwaliro gali gatya ebyenfuna by'abantu biri bitya babavubuka abaffe bali batya tukoze tya ffenna twetaaga Uganda etambula kati olutalo oluliwo olwabali abatono ennyo ab'omu boardroom bemuyita aba boardroom ne bana ab'omu kisaawe it is integrity versus compromised integrity wakati olwaleero bana bagenda okutuula mu kisaawe Namboole ogenda kulaba okuvuganya mu kubba ffe bwe twabeeranga n'okuvuganya kwaffe mu kyalo kyaffe Nakaseke nga abalabi b'emisinde bagamba the best candidate take the day naye kati olwaleero mu politics aliwo naddala bana bagenda ekkolo bajja kugamba the best thief take the day omujagujagu asobola okubbira ku layini wali nsimbaawo olina akugaye tuli bana naye nezawo tuziraga bina agambye atya olabye wano bolaba oyinza obayite abana bananga wekulayini naye nagamba tuli bina take it live kati nitokanga nga tuli mu society eri very complicated era olwaleero nze sikyanenya beNRM kuba ne bootuuka ffe tulina bannaddiini abaali badde basobola okuba ekintu kino baganda yemmwe abantu obebbira ne mugongo wano ng'oli asimbye olina alaba nti ono Safiiki omu Lutamaguzi 2 kintu 3 musibana kiruga 5 n'awandiika wali nti 5 tukyabala nga n'abakulu eri nabo nekibasobera ndi bano abaana mu bujagujagu amwemwingirire ekisenge wabe feri bwe tubeera eri bagamba mbu AI ennaku zino buli omu yekwasa AI yakitadde n'ebino byalaali tewaliwo AI kuteekawo wali figures kakati njagala nze kwebaza abantu b'ekibiina kya National Unity Platform gye mulaga mulabayo kasita muteekawo sanite mu bukulembeze nemugaa bino ffe tetukkiriziganye nabyo nti yes abantu bakifudde nti kati obubbi kyabuwangwa wano naye ffe tugamba nedda ne bw'oba obbye akakoma akatali kako bakugamba kakole ki kazzeeyo with immediate effect njagala kukikwebazaako Kyagulanyi Ssentamu waleeta politics of sanity tubadde ne bannaffe eno nze mbadde mu parliament ekisanye kyange kyakubiri nga bateekawo opposition okukoleramu
nga ne opposition naye is a business to oppose government ng'era oli akugamba Museveni agende ng'akuyisaako kapyata eri 2026 tuli 2025 naye nga waliwo kapyata 2026 nga mwe temwebuuza nti ate ono aga Museveni agende naye nga entambula waliwo abakola entambula ye tetegerekeka naye resources azigere kyova olaba batadde nnyo nuupu ku nninga yingira iPod wano waliwo obunyeebo olyeko olye ku bunyeebo n'ofanjala naye nga bali bakugamba nti ffe politikisi waffe sokonziremu naawe batadde ogambye batadde nuupu ku nninga nti bw'otayingirayo NUP tojja kubaawo kati iPod yayingidde tenayingira era oyo political swakaba amawulire nga lina oyo political swakaba masinze nkugambye bwe bakugamba nti nno nti abali munda mu kisinde tukugambye bayingidde era mwe mwabiwandiise tetubanenya kubanga namwe mufuuyirira zirwana wekuukako ekyoyangosa mu era kyetuva kukyaza wano oli yakugambye NUP ekkiriza okuyingira iPod with the following conditions if fulfilled. Afuuyira ezirwana bwe yawandiise abafuuyira ezirwana bwe bawandiise mufuuyirira zirwana ne bawandiise bwe bati mufuuyirira zirwana n'oteekawo wali eri nti kuba omanyi nti ekyo yawe kibuukako ojja kuteeka mu kikapu kyo kati ffe kyetwagala okubagamba bano abagenze abali ekkololo oba muli mitwalo oba muli miliyoni meka ekisooka temwetegeera mwasooka ne mutulimba mbwenaalemu eri miliyoni 18 tetukaka tulindaako okusimba mu mugongo newakubadde kabaddeko obubbi ennyo obuli ku senior level naye twagenze okulaba bwebabuuza abalonze mu bubbi buno babadde bameka tewali mukulu asobola kyaba bagamba miliyoni zabadde 2.5 abalala 3 naye nga bulijjo 19 million members bebalonze oba assumed that is the number of the members of the NRM assumed kubanga abalonze babadde bameka use NRM muli miliyoni 19 mu register yamwe abalonze babadde bameka we had 12 million people who participated in the elections that is for the local government kakati ogamba otunulira zino ze mwalonze nga 5 mwongerako 0.3 ku 5 kakati ffe twagala kubasaba tetulina nnyo kyamakulu kyetubasuubiramu because kati gye mugenze sizoni yakulya era ojja kusanga owulira evvumba ery'essente erigenda okuwunyawe bagenda okubeera kubanga politics kati alizi highly commercialized buli mukulu ajjayo kyajjayo naawako n'abacompromising obwongo muvumirira ab'omugyalo eri owero si wano bamuwa batya akasabboni n'awa lutamagoza akalu bamuwa batya kati nawano ogenda kulaba isimane mane kati ate bajjamu n'endowooza era gye nawulidde mbu buli alina ssente alowooza alina kuba mukulembeze that's why nti n'atasobola kukiika kubeera mukiise ku lukiiko lw'ekitawuluzi ababeera mu kibuga temumanyi kitawuluzi naye obuvaayo njagala kubeera mukulembeze ffe kati kye tubasaba ekkololo gye mugenda please mukendeezeeko ku bukumpanya banga n'abaana abato abafu abalaba TV nekitoyogeredde kituufu tewaliiwo kyanjawulo kubanga ekibatutteyo tewaliiwo nnyo kyanjawulo kibatutteyo kufuna bifo n'abalala baderegisi be mwaleese kufuna ku kasente abantu bali eyo mubaavuwalizeeyo mu byalo eyo nga bw'alaba ku 15 akuyita na yezu waliwo gwe nawaayo emitwalo 5 yali afiira mu nyumba namukyanga era alina ekisaati kye ekyakyenvu mu nyumba ng'ekyakintu kyayamba omulonzi w'omuconstituency nemugamba nti gina 5 genda kuba nampita yezu nemugamba era sinze yezu nagamba kakati mu mbeera eriwo mu ggwanga nga bwe lifaanana nga mwakajja okuva mu bubbi buno kubanga ffe tulina ne musisi tutera okulaba omupiira ne bano noono RCC waffe waliwo gye bayita community shirudi community shirudi y'obubbi buli gye muvuddemu kati bazze mu gundi eno eya premier mugenze mu premier league